emirambo egy'abalambuzi ababiri omwali omungereza n'omu South Africa gikyali mu ggwanika ku ddwaliro ekkulu e Mulago gikyakuumiddwawo oba gikyaterekeddwa nga bwe tulinda abakugu okuva mu ggwanga erya UK ne South Africa okujja basobole okwegatta n'okwetegereza bye twaka okunoonyereza wawe kuba kutuuse naye ng'ebitongole ebikuumaddembe tweyongera okunyolwa naye nga tebannati bonna ku ttaano emabega waliwo abasuubuzi driver abaali batwala obutungulu nabo battibwa ku luguudo lw'e Kasese so kino kituviiriddeko okuteekawo patrol ey'oku nguudo gye bayita integrated highway patrol n'amakubo amalala ge tujja okuyitangamu okuteeka ebikwekweto ku nguudo e Kasese ne districts eziriraanye